nsigo wali oyagala naye wagenda Misiri kuba wali owulira ng'oyinza okufuwa. Waliwo omukyala gw'olina, omukyala gw'olina omuyina lwakuba yali olina ssente naye owulira sigo wali oyagala naye wagenda Misiri. Naye n'ogenda wegendereza yasindikayo ali omuto n'amuleka, lwaki? Awo Benjamin n'amuleka kubanga akabi kalema okugwa n'asigala nga talina mwana. Mpuuga yagenda Emisiri n'agamba kaŋŋeene Emisiri naye akabi kayinza okugwa, akabi kagwira Mpuuga. Yagenda Emisiri n'akimera ebimbu nno simanyi Thanksgiving gratuity akasiimo n'akakima Emisiri naye yagenda mpola n'agamba wange kaŋŋeende mpolampola waakiri nsigaze wano obwa komisona wano wee kuba kati nago era n'ozanyiza osigaze obwa komisona. Bagenda omujja ku bwaloopu mu obwa komisona nga bakimanyi naye n'agamba era kale ndowooza ne we naasigaza ekintu no problem. Yakobo yawaayo abaana bonna n'agamba naye akabi bwe kanajja ndemu okuba nga ataazaala kansigazeeyo ka Benjamin. Y'ensonga lwaki mwateesa n'omusajja n'omugamba naye haji nze wamma nja kuba sijja kusaala ojja kundekanga wamma ŋŋende nsabe ko haji nja genda nsabe tofaayo nze sikuyinako buzibu ojja genda byammwe ebyammwe ebyabalokole n'ogende wa haji n'oyagala osigazeeyo kali ojja kumalirira nga wenna oli Misiri. Bamaliriza bonna bali Misiri ne Benjamin ne Yakobo bakomawo ne bamulera ne bamutwala Emisiri. Buli kyoyagala Emisiri gyekiri ate nze neewunya awo netiwaaka weeviiriddeko kyembadde ŋŋamba. Genda obuuze abawala abalokole, abawala abalokole bonna mu makyaki tebalabamu bavubuka. Abawala abalokole abalenzi be baagala bonna bali bweru wa bulokole kubanga be bakola be balina bye baagala. Alaba ng'ebisaanyizo by'omuntu gw'ayagala ali bweru wa kanisa era n'omusawo nga yafumbirwa bweru wa kanisa kati ate genda mu basiraamu. Abawala abasiraamu abalenzi be bawulira be baagala be bapita bonna tebali mu busiraamu. Ekyo wali okigenderedde? Ekyo kyewali okigenderedde? Kaakati mukole WhatsApp group nga z'abawala mweka mutandiko, ojja kusanga nga abalokole oba abakristiyani mulina abalinzi basiraamu, abasiraamu mulina abalinzi bakristiyani. Why? Nkugambye sitaani akikola bwatyo, emmere ebeera Misiri. Naye baagenda batya n'agamba ono kasigale akabi kalemu okugwa maala n'esigala ng'ataazaala Yakobo waabwe Benyamini gwe sigala. Bw'ono osoma Bayibuli n'ogenda awo mu maaso baamaliriza abaagenda Emisiri bakomawo ne bagenda ne badda ne bagenda ne badda ne bagenda ne badda ogwaddako bonna ne babakima ne Yakobo ne Benyamini ne bagenda ne babeerera ddala Emisiri. Gwe yali omutendereza mu kyaki tujja kukusanga nga kati weebikkirira bw'oti mukaaya olina ne sigida. Eyali yeebikkirira wenna wenna ng'oli muisiraamu omuwala omuisiraamu omugobevu tujja kukusanga mu kyaki ng'olina enkudamyo engalo bwepa ekyamagero kyange ekiri wano mulina ekyamagero kyammwe ekyo kye muwaana ekyamagero kyange ekiri wano ekyamagero kyange kiri wano kiri wano era ŋŋenda nakyo. Gwe yalina sigida nga weebikkirira kansuubira ebigambo bino byenjogera njagala njogera ebintu bino bikuyingire mu bwongo naye nga bwe mba mmaliriza mbagamba Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu abasiraamu mulokoke
abasilamu muloko kecho cho siza buta chila gamba na yoo kujaya makurugeli gamba wino vya ngendo kwe njagarambi kuli aole njini wali eloso muloko gite giru guru unji na ye maliliza nga Yesu yekuu na mazima nubula muloko ke ee muloko ke muono kuzikirira ee ila ne mkwa nunga angeshe kichiti nja kufuno hudi mugambe sechi mugamba anga ne nja kujie Uganda antuleno sheki chiti mbuli le njiri nzimba mbuli te katu wama ulira misiri wali ye mbele misiri wali yodio na na ye babi kuwa weno wedeyo omara kwe nyikira wena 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 no nyikire misiri botoke misiri ne wakuwa vyo ya gani na ye evye misiri libera uka sera busera na ya Uganda wangu okuve misiri okuve misiri bwatala katonda uyinza butava misiri okugula mwaba abajja kubanga enjala yali mu nsi ya Kanani era Yusufu ye yali omukulu w'ensi kati nkomyawo enjala lwaki kati ndala kumanya enjala lwaki yali mu nsi ya Kanani echo enjala ene yali mu nsi ya Kanani abakanani be batalima oba musana nga gwe gwajja lwaki tebafukirira tewali wo alternative ndala notagenda misiri ebye misiri bigonda nkugambye tuli wano abawala bangi befuula abalokola abaamaanyi befuula abalokola obalaba mu maasi kwayo abali awo balina bye bizira zina byebyekozesa mu kyaki buli sawa abeyekyanga mbuno baweereza mukama bw'ava ku kituuti awo ne gye yavudde okujja ku kituuti awo ne gye adda ng'avudde ku kituuti awo lwa nsonga emu mwemalira mu ebyo ne mutakola kubanga muli balokole nnyo oli mulokole nnyo emmere ojja gino na Misiri byonna tubikole wulira bw'oba owakana sooka olabe challenge eno Matayo 17 Matayo 17 abiri munya eswe 17 awa bwe yayingira mu nju Yesu n'amwesooka ng'agamba nti olowooza otya Simooni bakabaka b'ensi bawo bwe baatuuka e Kaperunawumu abantu abasolooza eddide la kima ne bajja eri Peetero ne bagamba nti mukama wamwe tawa ddide la kima n'agamba nti awa bwe yayingira mu nju Yesu n'amwesooka ng'agamba nti olowooza otya Simooni bakabaka b'ensi bawooza oba basolooza bantu ki baana baabwe nanti ki bannaggwanga n'agamba nti bannaggwanga Yesu n'amugamba nti kale abaana baddembe naye tuleme okubasittaza genda mu nnyanja osuule eddobo onyulule ekyennyanja ekinaasooka okubbulukuka bw'onooyasamya akamwa kaakyo onoolabamu esutateri otwale eyo ogibawe ku bwange ne ku bubwo Yesu yatuuka ng'ali ku nsi atambula omwana wa Katonda akoze ebyamagero ne babasanga mu nyumba ne babagamba basebo omusolo guguliwa omusolo guliwa omusolo bwe bakusaba omusolo nga bakusaba musolo tosantalabaza baagala musolo awo tewaliwo muzimu ne bw'onoosaba essaala ezigoba omuzimu gw'omusolo ojja kuguwa bw'oba ogaana ojja kugenda eruzira Yesu n'abuuza abayigirizwa ekyo mukiraba mutya abantu bano abasolooza ab'omusolo ab'ensi olowooza basaba baani baani be batikka emisolo emingi abaana baabwe oba batali baana baabwe nti abatali baana baabwe naga kyobulaba nga batusaba omusolo mubawe omusolo genda wali ovube ekyennyanja ky'osooka okukwata okitunde sente ezo z'okijjamu owe omusolo ogwange n'ogugwa
Bwe muna mwagala okulekera wobbali niko omusolo musituka mwenyigire mwebyo ebitegeka omusolo. Bwe muba temwenyigidde mu bukulembeze mugende muwe infulizi. Muweza wa infulizi, mbuuza muweza wa infulizi, wabonga wa infulizi, karugira wa infulizi, lwaki kubanga bebaana babali abategeka okuwomu mwe lwaki babaweesa omusolo kuba temuli baana baabwe. Kati tukole tutya? Tulwane tubeere mu ekyo. Video ya leero egamba byonna tubikole. Bw'oba oli mulokole nga toli mu byabufuzi bajja kulemesa bizinesi, ne bw'onoosaba ne bw'onookola otya, ne bw'onoosiiba bajja kulemesa bizinesi. Beera mulokole wenyigire mu by'obufuzi naawe otuule wali. Mukyuse obuyinza mubijja mu mikono gy'Abanyarwanda. Abanyarwanda kye bava beeyagala kuba afuga Munyarwanda era tebabonaabona. Nibwo munagala infulisi mujja muwa mujja kuwa infulisi mulimba mwe byonna bye mwagala okukiyita mwe mumanyi mujja kuwa omusolo babateekeko product yemu ng'erina emisolo 76 gyonna mugiwe kubanga temuli baana baabwe. Bw'anaabeera ng'ali mu kifo ekyo nga wammwe ajja kulowooza ku bannansi. Mu Uganda munnansi yabonaabona omugwira yeyeeyagala waayi afuga mugwira. Yesu yasooka babuuza kibuuzo, bano mulowooza kino kitegeeza ki? Okay, kati nga bwe mukitegedde mugende mubawe omusolo tukole ebyaffe tukole. Yesu yali mu struggle, mubawe omusolo naffe tukole tukituulemu. Ebyo ebyokubeera ku sayidi emu ng'oli mulokole nnyo oli mu situlago nnyo naye ate ku ssomero tojja kutwalayo situlago. Owulidde ku ssomero tojja nkugambye headmaster ne bw'anaaba wa NUP omwana we ne bw'anaaba nga asomera mu Bereti ajja kuwa school fees. Kati byonna tubikole. Kati wulira era byonna kyo kigendo tuyamba okubituukamu bikola byonna nga byonna tubikola eby'omwoyo eby'omubiri ebyenfuna eby'obufuzi byonna tusobola tutya bikola kubanga byonna obusobozi buli mu ggwe era byonna olina obibalansinga n'obikola. Obikola bw'oti ekitabo kya Yoswa essuula emu bw'otandika ku lunyiriro lw'okutaano olw'omukaaga awo okukkirira Mukama yagamba Joshua sooka oddemu amaanyi ogume omwoyo. Embeera si nyangu naye sooka oddemu amaanyi ogume omwoyo. Bwe yali amugamba okuddamu amaanyi teyamugamba kuddamu maanyi agasitula saaga okwetikka saaga okukola biki so okwetika emigugu mu gudi mu wino newankubadde nago olina okuba nago sooka oddemu amaanyi ag'omuntu w'omunda kubanga ekintu ekyakukuba embeera ekukubye ekumazeemu amaanyi mu muntu w'omunda. Oyinza n'okubanga oli kanyama ogenda ne mu jimu oli bw'oti naye munda mugwe nga wagwamu amaanyi abaana bo tebasoma bizinensi zaafa wasigaza jimu ositula kilo 300 kikumi lwatano saidi kikumi lwatano saidi n'oli okwopika weebale kupika agusige emaanyi bayibuli gyeyogera Mukama gye yali agamba Yoswa sooka oddemu amaanyi ogume omwoyo kubanga ekikola ebintu bino ebyokungulu kiva eyo. Kituufu oyina embeera enkwetolodde oli mu struggle oli mu misinde musooka muddemu amaanyi n'oguma omwoyo nti yo struggle muteekwa ogiggusa era Museveni alina okuvaako ekyo kikwate. Nabagambye bugenda kuba kawungeezi bwe buti muwulira tivi zonna nga zigamba breaking news ekiri ewantu tetutegeera kituufu naye kirabika Museveni yaafudde. Bannange abasajja waliwo omusajja yaripooti nga n'agamba enjaga ekuta abapoliisi enjaga kubanga ti enjaga ekutta abapoliisi
aba polisi bakutendaga naye njaga ekuta aba polisi mujja kulaba eguire ku mativi go na breaking news wabula ekimotoka kya mafuta kiyabise naye omulambo gwa Museveni tebannagulaba tebamanyi oba ayingidde mu kimotoka mu muliro mwennyini oba Museveni talabikako Museveni ddamu otuyimirize nze nda kuba wano ngambiraba nenda kuba wano ngambiraba kubanga n'eddakiika n'essaawa newebigenda okugwa mmanyiwo wekigenda okubeera mmanyiwo sabo gw'otambula ffe tuyimiridde gw'okola ffe tuyimiridde abantu ne batuka n'okusumagirira mu takisi gw'otambula n'olunaku n'essaawa newekinaagwa baitawo olwaleero ndoose ekirooto nze nkyerootedde ndoose ekirooto nga baziika Katumba Wamala wabula ng'abantu kye boogera ku lumbera gamba ne wabula wano owa gavumenti yadde n'emmotoka ya gavumenti n'emu neeba n'abasajja babi weewawo kyekigambo kyempulidde mu kuziika Katumba Wamala ndoose nga tuziika Katumba Wamala naye ng'abaziisi bonna bagamba yi neeba neeba n'abasajja nga bazibu ne wabulawo n'emmotoka ya gavumenti n'emu ne wabulawo n'avudde mu gavumenti n'omu Katumba Wamala owulidde kansireke naloose ekirooto nga Museveni waliwo we bakukwatidde ng'oyimiriza abantu ku kkubo ne beekyanga naloose kirooto temubimbuuza kuba mumanyi mumwesiba nnyo ku baana b'abantu wano wamawulira Yesu baamubuuza omusolo ng'alina okuguwa kati bino eby'okuba nga mwana wa Katonda bikomaawo kituufu muli baana ba Katonda muli baana ba Allah muli baana ba maama Maria naye omusolo mujja kuguwa temutunyumiza baana ba maama Maria temutunyumiza baana ba maama Maria subhanallah ng'omusolo oguwadde kati bemba temwagala kuwa musolo mungi gubanyigiriza musituke mwekwatire mu bintu ebyo kubanga Yesu atugambye abaana baabwe tebawa misolo kati byonna tubyekolere bwe tunaaba tetusituse kubikola byonna ebintu bigenda kuba bizibu Yesu Mukama kyava agamba Yesu asookoddemu amaanyi ogume omwoyo kubanga amaanyi agakola ebyo gava munda mu mwoyo eri kituufu situlaga owulire egize naye bw'onoddamu amaanyi nti eteeka okugguka byonna ojja biggusa ekyeyo owulira tekikyatambula naye ate tonnaba kubaako kye waakoze ddamu amaanyi oguma omwoyo okuba ekyeyo kigguse oveeyo nga ddala ovuddeyo kanva enkoto nga n'ebyayokya biyidde bwe biba tebinnajja beera enkoto.